Thank you very much. Of course, tuli wano mpola mpola buyimba twagadde buyinge Friday tukuja ku buyimba muziki omulungi ddala n'ogulaba mpola mpola ate nga guli ku kintu ekituufu. Mwebale nnyo mwebale ddala wakyatambula naffe ne tubajjukiza nti obulwadde bwa Ebola bana gye buli, obulwadde bwa Ebola gye buli ate tetunyooma. Bakugamba nti kola kino kikole. Kwawo bagamba naye ddala waliwo abatukubira mwe muli ye yabamawulire ddala obulwadde buno obutuufu bwa Ebola bannangi obulwadde butuufu obulwadde weebuli. Tukole ebibatugambye okukola, tunaabe mu ngalo, tubonge bw'oba osobodde okubonga ate twewala ebintu ebimu ebitali bituufu. Bagamba n'abanaaba tugendeeta lugezigezi no. Kituufu ky'obulwadde weebuli era ng'ate bambi waliwo bimpulire katebe kasanda abatandise okuziikulayo abantu abaazi abaafa mbu tebakkiriza nti baafa bwa Ebola. Kyokka ate abamu ku baziikiddewo babatute nga bali bubi. Bannaki si kirungi omuntu nga agenze aba agenzi nokyo tubeere bagumiikiriza ate twewale ebintu ebitali bituufu. Nokyo njagadde bajjukiza nti still Uganda AIDS Commission under the office of the president nakuza omwezi wali nga 8 mpaka 10 November 2022 the National HIV and AIDS Symposium egenda kuba wali ate wali ku MOBS program nga theme ending inequalities among adolescent girls, young women and boys. Nga bagambye ku venue Makere Business School wekigenda okuba wali kupegwa wekigenda okuba nga akikwata. So nakyo join us as we fight to end AIDS as a public health threat by 2030. Nolwekyo tubeerewo nnyo between 8th and 10th November 2020. That's actually next week. Tubeerewo okuba nga ate bitabulijja kola wakubiri. Okay, kino nakyo nga kitali ku mabbali nga bagambyeko nti omugenyi wange yazze ate tugenda kuba tunyumyamu tuwayamu ku mboozi mukulu wange mukadde wange ate nga mukwano gwange omukulu Moses Matovu tumuyita papa Moi atwegaseko kuba nti tunyumyamu it's been a while abadde atambula here there. Ati bwe twagala ne twali buzibwamu nja kujja tunyumyemu kama nsanze okulaba. Yesebo. Mwebale omirimu. Amina mzee. Yesebo. Mwebale kulabika bulungi. Amina sebo. Mwebale ate kwema mutindo. Tugezaako. Mutindo gwama. Mwebale nokubanga industry eno ogibaddemu waggulu ate era ng'okyagitwala bulungi. Yanziza sebo. Taata nja kusaba otubuuzeeko bantu baffe. Bannaffe bali ku rush hour. Sanyuse nnyo okuba nti mukulu lwa miti Miles akyazizaako wano ku makya. Tunyumyenyumyemu bitontono bwetu tyo. Tutandikira weekend. Butereevu. Yes. Mukulikeeyo mwatambudde ne busy ya. Tutambudde nerye twali mu lockdown ne COVID. Engende ezimu zasazwamu. Zasazwamu emabegeri. Myaka kujiringa mwesatu. Kali n'olwekyo tubadde tujja tujjuzaawo naye kakati twazimaze kati weetuli tugenda kutandikira kuba mu byawa. Yesebo. Okay. Ekikulu mu byonna kwe kubeera nti abantu baffe bamanya endongo weetambudde this year mubadde mu UK waliwamwe mutenda mu convention Canada eyo then tugenda South Africa ani South Africa mubadde mu ludo kulabika yondoza twakoma 2010 what Miaka jizemu kumi nebi tetunda. Wadi baba, ndoze nungu yali nungu wali baba mesinga. Yali nungu bantu baba acha chaika. Astacho oba wache bagala. Excuse me. Deba ina buzibu. Baba wa sabu chaka. Yes, kati wanuwewe, chao kati before we enja ulubi mubira mungu wanona wali. Miaka jizemu jeto uloda. Ne bulimuaka nungu wabio. Tuasoka kaunyemu. Kaunyemu oyu. Obojikira ya tangikira. Ngaba sirikali. Yatuta wanya wana. Bapa kingeno. Neno. Kwa afuru mwago bagira. Andi. Chumayoro. Kakati. Hawa nevale kera kujamu mazini. Haba ntubaba nge mkono ntebe. Ya. Neno nangandi. Ate mbuge. Banku hati reyo. Kakati hati bandi. Haba ntubaba setting obufe yebali. Yebali wechibuga Kampala. Yesebo. Najera uwa. Burundi set up no. Oh yeah, yes. Hadi ngolaga ndate chintu aleyo. Kati nafene tu neruga ntoke katubalumbe yo. Kati tubadde tuchakubira chifo chimu. Weekend yonna. Kati tukola kati ngambia setu kubao Saturday. Isoka mwezi. Mwezi okay. Governor tukuba Friday December mwezi. Simba mwezi yes. Auto spa wali agenda nge munyonyo off Gaba Road ba Sunday soka mwezi kati bwetu tukola
Netuwa nti buli wamu batwalira yurachiri. Aha, singa lomulinda mukifo bantu mbalinda nga ku obligato sebalabika. Kati ate abamu ne bayomba mwatusula ate bwe mujja ate tebajja. Tebajjayo, yes. Kwega abantu baffe bakuli isengo. Iye bantu baffe abantu bamanyi. Olugwa. Amaka matufu gali obligato. Gali awo. Naye nga bwe nkugambye kawunyemu yasooka okukola ki? Okutujjawo tuba nti kati. Endomo tujisembeze kumpi n'abantu. Kwe kutambula. Kwe kuddayo ebifo birungi bantu basettinga ebifo byabwe. Oli taina na kimuleta mu Kampala. Abeera ku kyalo. Namanya nti muziki gyeguli buli kimu ekiri bwe tutyo ssebo. Ennongo yaffe eno nga bw'ogimanyi ejja oluusi egira mu bweti ne wajja abalenzi ne wajja abajjako ne batambula ate oluusi ne batawangaala. Kati nga bw'obadde mu lockdown ojjukira twabadde mu lockdown omu kafyu ey'amaanyi ennyo waliwo abayimbi abajja then ekiseera ekyo nga be balibonerere kati bwe batutaate ne bagendamu wansi. Omuziki guno olowooza challenge ki lwayusaolusa abaana ngaabo okuba nti bawangaala obuli okuba nti batuuka ne ku level eyo eyammwe olwaliro nti since 1970s up to now osanga Moses Matovu osanga Frigo Band tevuddeeko ennyimba zaabwe zeezo so ngaate bano abaana bajja naye nekikkamu kitera kuva ku ki kwegamba ebintu bingi naye kisooka kukola nnyo kukola kubanga tewali shortcut muziki gulinga omupiira omusambi nga otebye eggoolo ate bw'olemu eri gwe lwagabane mundeke nze nateeba eri ate goolo emu eri atemala lwe luyimba era olumu kati gwoyinza okucacaika naye emala eyinza okutwala obubonero bumeka obusatu naye gwe togamba nti ye nateebye ekimala kati bw'olemu ate penalty tobabuulira nti gwe wakoze eki ne muziki bw'ali ffe tukubye ennyimba nyingi naye sinza kudda oga muntu gweyogera ki n'ennyimba nyingi nedda okola era olina okuleeta wabula ffe abamu towaliriza tokaka tokifulumiza afulumiza kanange nfulumye nedda lwamu ti muleke afulumye ate musiime muwe credit yenda musajja yakubye kati naawe ate okole ki naye towaalirira nti kakati kanfulumye kati waliwo abawagizi aba akapya kaluwa naye naluli lwe nakuba si eyangamba okiraba balina pressure abawagizi bateeka ku bantu akapya kaluwa sijamala kuleeta kakapya kataliiyo okiraba kakati music tubadde mu covid era tukyali mu ndwadde ebolanayatawanya kati abayimbi twabagambanga titufe ku wakisi zaffe ennyimba zaffe bazikozesa naye tetufunamu kati oli alooza bebamukuba ku rediyo oba ku tv yalooza kikoze ekyo naye baba bakufunyeemu gwengolooza nti mwandabye naye kati oli ku bandabye ofunyeemu ki kikyengezaako okutegeeza tubadde awo mu biseera bibi kutuuka na leero twandibadde tulya ku nnyimba zaffe kuba kati tulina rediyo nyingi zikuba 24 hours tulina tv stations fe twatandikira nga tulina radio station egi ne television station egi emu owulidde naye kakati imagine nyingi naate tezisasula saagala bananyinizo banyiigire naye ŋŋamba kati ffe ba artist oba ba musician tegeregera nti kuba obukubi buli weekend kwe kubeera musician okuba oli musomesa naye oyimba ogenda mu studio n'orecordinga ezo sente awulidde naye akati tetuzifunyeemu kati awo covid twandibadde tetukaaba nakaaba kuba rediyo tezaggalawo zaakuba 24 hours kati zirina tuwa royalties naye abayimbi baffe bwebagamba mujje bannaye twegatte tubeere n'eddoboozi eri buli omu munene tetugana kati omutono yaani kati buli omu naye tukkakkane kale
kati story na yompamba. Oh yeah. Kati ndaba government na yeri ne bizibu byayo ngayo. Na industry yafe yajisulirira. Tetulina ministry je tugwa. Fedda wetu atanikira na tuli ministry of culture. Edda. Nga je tugwa baba bayimbi bazimbi kibyonna. Neka tetulina. Kati fedesola kuteka mateka. Government yeri no kuteka. Yobu yeteka. Kati ingale iloro. Tufugira keep left. Bufugira yes. Right. Sirikali waku imiriza. Chia kugambu. Bufugi take wrong side. Yes. Kweroja mugandia. Anzi ni muruka yangi. Ino kufuga neda. Kati yi chunze chiendaba. Chitubudamu. Industry yafe. Tuli mabega. Tuli mabega kwe gamba. Kati walu abambuza. Kati ingamwe. Mabarude music. Chiche mugamba. Zecho chenamba. Njagala tufune ministry, government yeteke wa mateka. Egatue, nti Ramito ina bandi, oboli muimbi, solo artist, ojakola boti neboti. Nawe mutule mugente, ene koke kati na yate na kano, tuwade tugamba, tukale. Netu tandike, tufune tandikwa. Tuli mabega, kati wano, tulina embassies. Ministry angoyo wasi tukana na nemunyu nyola na agenda na alaba embassy zenja ulo. Iso ulo tuyamba. British Council ngeyo, Nova Vuza, me music industry wa mwe. Etambulitia. Nova Vuza ku Tanzania, Kenya, Senegal. Nsiyo na. Yesebo. Kanoga ne tugozeko kuchino. Ne tuli mabega. Kakati tulaba ngo mpira. Yesebo. Mpira guli anda fufa. Ne fufa ili anda fifa. Kati fufa. Mkama wayo ye fifa. Yes. Kakata teyo wane Uganda. Ye mkama wafe mochi mpira. Mwami wami tito inza kola timu wani. Noga andi ze timu. Ekona dija kuba mpeneti. Focha peneti. Libele mkona. Libele mkona. Chitufu. Njoba offside zije oneda. Ugo teguliyo. Chegnamba ntulemefe kwekolera bwekolezi. Mateka. Mateka marungi. Biga ganyiga. Ganyiga mwena. Yes. Biga pa marungi gira gamwe mwena. So si gandi ama tovu ye. Tebamu gamba ko. Uli. Kakati ye, ye. Performinga. Mwizo kuba 3 hours non-stop. Kadinga juzi tuwa wademo obligato. Bantu. Kali na nyize. Na hiyo uliku gani tuwa ababie. Tanika sawanya. Goze munana. Ya shigira wiki. Soko kusechino. Soko kusechino. Papa, olaba woyogira kuchintu echo. Government of day kuyamba. Oboli yao. Music. Nukuteka wa mateka. Ntipafuna mu. Ule lanagama. Oboli yao naba yimbi. Tepa koze mulimu gwa kwegata. So that government ina wetukira nayo jakusanga walungabo wagambi waluwa abanene waluwa bana bagafe tatuli ba upcoming for a long time ba upcoming waluwo this if probably waluwe we nga waluwo that big association oba organization etwala abayimbi bonna maybe that can be possible kame to gambati katuina chitukolayo kabujukira wanatu abadeera mu byakulukdown nga abantu bagenda wa genocide. Abagira buli omuja agenzi ba promoter baddukideyo. Ate nabandifunye mu rusa bayimbi tebafunamu ba promoter bakoze ki? Bayingide. Muli ndo zaule kone sente zafu mpiti divenyu. Ati zake namba promoter. Ate bezandi tuseko. So obo lyao ndoza tewandi baddewo. Of course uma weli ne dat wali abagafete tuli jirimu. Omfuna bulungi. So luzana chuche cha affectinze. Cha affectinze anti kakatola. Che chiri che nasoso kugamba. Government ye boss. Yeye yatwale yeye ndomwa police ka TV yino TV je government ye surround yakola hood erabo okola ngabakuwa ngo exactly ngokola yesabo nego doja gandi akati nze nenda kulaga nkuna myo TV yo na yeye yeye okulaga obijawa government ye kulaga gachino kino tochiraga kitu nega tsenga buli omuro okuba shi. Kuba abantu boba zibu, nadala wano Uganda. Abantu wafi. Batona haba manji katife, tuwa kulida mkwe gata. Exactly. Fede tuli ku individualism.
fete tuze okay technology zeo lyaimba kati omuntu ayimbira ku CD selekta gwe kati bwo kuba ngoma takulaba o enjogera ayo yeye imbi doyenga matamfako nebe ya microphone tajimanyi oli kubanga ajisanga na DJ wali utere ne bamwa microphone ileta amaina beya speaker takati tetuiza tebasola tugata wewe ekirala fawa mtu liba senior oli tetwala nyoka yana kana na bantu kuba byakayana gola anti ate ate yatandika butandisi gwate babita muda wabira balabada kati oyala bono kwe gamba kati ate chibibu wano abantu bafu ebutamanya ndwadde nyo aroli takiri za ntamanyi nyo njago kuwe chokula vila ku omuntu anizo gandi nene naseneza kandetele ole ya matoki na agena na ate wa matoki bakateka wale echibu hiyo mamuga mzei wale sembide chiri tekiniko yeta anza kwa ula toke na ambide. Na ambide, yes. Ochilaba. Yes. Gwichimu chiriko tekino kwa side of it. Correct. Odompiro ugo. Kizu bagara. Mm. Oyanzo uga. Kale wabitu wachite vamuwa. Ne baba matovu. Ne kochi ya laba. Ne matovu ono. Mpira guno guandovu matovu munafu. Katu uova gundi. Buterevu. Mpira guno guambiro. Katekewe. Wewe mbiro. Oli. Mpira guno. Saja batu omera. Katekewe gundi. Niwe kalu yuwachi vamu wade. Teri kocha atayagala mzanyi murumusi. Ebo chile. Kati yeye njini yeba yete mako obubonero. Vuliomu kocha agala chitu mtu murumusi. Yes, yao na mzanyi wabanga muwaganya. Nebagwa duro. Na ya kati. Muziki tujikubye. Fe tuani badale tuwe wana na nyo. Fe tuate andikila. Ngokuwa uliimba lwa mubandi. Iti mkubei bantu bazine basa nke. Ha. Na mkubei satu nya. Ngate chisangika. Mkuba kabazaba lala nzungu. Zona nyumba. Kweka you know. Na mubandi atusu notuze nezafe. Odi. Yes, na umara kwa dansi, kubaka tsoro kuba dansi. Yeah. Kuba show. Yeah. Ngati kubia zafe. Zoka awa sapi nya. Kati wano abaze, basa anze wechi. Ngatuwa yerula. Wechi. Techini natuka, na inga atulisi. Atulisi waluo kubo. Waluo kubo. Chitofu. Oli, eda wala muyimba Luganda. Music is a universal language. Oli. Kati hilo kubuzo, Michael Jackson yaya imba Luzungu, ne yaya imba chi. But the song is good. What justification? Njoli ichi ya imba, ama kuwa kaifu. But you know. Ne yaga the song is good. The good. Kati. Wewe nyingi. Kati zewe nyingi wa Luganda wangu. Kati hilo inabuza, ne yaya gamba. Nte yaya imba, speed control. Nte ichi yaya gamba. Omuntu abata teke. Kati kendeka kone arrangement. Nyimbi entia. Arrangement yo luimba beat eri danceable eri kache yesebo ebe bitu bitu nonya kati waluwaga nene banayogate mwina nkuba yamwe kati ate chintu echo chetoroza chirunyi nyono iga enkuba ebintu ebyenjawulo musically babagamba jazz you can play jazz okay bagamba salsa omai zouk omai waga twist omai siku saba twist nokuba reggae oba kusabale gategwe nokuba bino njawo awogeze mukumanya kwa amanyi kati bye awaba kwa kumanya kwa amanyi nyawo ngeza oba kati bwe mbandu de mchini arenga sime chinyonyola mbandu ili demo uchi ayo oli mutofu okiraba awaba ku lebo ya amanyi nyawo ekikolo bibano bana fe baba bagala kutujerega jerega oli de bye bitu jako waya oli aroza ntubo okuba music bya ebyokola byakukola nene da ukiraba so ebyo nabijja ne bitunyiga government yinenya naye erina ebyayo byekola bingi naye akati fata abayimbi tulina obuzibu nti fe tuli untouchable tetuogera you know galate gwera mitu yogera chi ebintu bibi naye kyani badde nti
Sigeza koko to blow my own trumpet. Yeah, true. I make government kugati etu fake again. Eh, ne msaji wa Moses amaze miaka emeka. Twaga kula jamuite. So what I can. To advising it to andiba support. Ne ade ngende ku. Ale ne oza ko njaga kula salim sali. Wachitiwa wa amani. Never to damu chi chengambe technical side of it. Tugire tuleme kuroza anti buli muntu. Asobola okukola ekintu. Yes, omuntu ayinza okugenda mu studio, tawandise na luyimba. Obaba n'omuwandiikidde kati nga bwenze wano, nayimbayo layini emu, nenkya nayimbayo okubiri, ne lufuuka oluyimba. That is recording. Kati ate performance, nga tasobola ate na luyimba. Ye nanyiriro naye talumanyi. Tayinza kumanya lulimu keki. Kituufu nnyo. Tutambula tutya. Tayinza agamba na best player nti okuba bw'oti. Kuba ye muntu. Oba kiweti. Oba kigindu weti. Owulire abantu balawo bazi weziti. Kati ebintu biwamu. Kati mwe mugane mwe twenkanyankanya. Kuba oli akoze video. Kati bali abasajja ba producer oba. Habari mu music ba promote. Taenza kulaa video na achachaika. Na aga, hey, wakoze video. Kulaa video. Gati zenyizo kuimba guateno wa kitinga. Waloza wa miti guwa wa imba. No kitinga dao unji lip syncing. Kwa miti ya nenga matope ya kozechi. Ochilaba. Yes, walua wakuatawe mireri. Nenga tama, nenguwa tayoka. Fabama nyomo yoga, oyo timu fuwi. Agu kute neenga. Nkwata yago. Nkwata yago. Siye yu. Uwa jita. Alawa fingering joko. Uwa piano. Drama. Ukutulo utuzi kungoma. Kuka. Ulea kumayanti gwetori drama. Gwori drama. Ubali tekiniko. Nego tude. Ugege nya music. Neenga we mkola video. Kadize wano vempita. Bajega nwa gamba jiri. Nebachacha ikirebi. Ukahina. Kati. Omuka kwata ata saksi watu. Kama na yafua nenga si yafua. Ayaya. Vitu sasa rugara abano. Na wakasa jako kajereka. Mbasi jereka. Obo yogira mulimu gugubira. Yogira chichi. He say you got anything. Ule yogira chitufu ndi oyo. Ele. Ningu ulikumula mwa. Olidi. Kati hebe ntu benji. Muziki chintu chigazi. Nyo. Olidi. Yes. Muziki subject ya amani. Chogora hawa wanafu kati walowe. Tamu ya tuka. Abagandi. Mwabaku wevye bidongo. Vyevye agwa kwe devyo. Ngabali kuseleta. Netuseka. Bigwira wawwa. Ulaba orchestra bandi bantu nga chikumi. Director alienu. Nebo kore nsobi ufuwa flute. Ruamiti. Your flute is out of tune. Out of 100 people. Ne aji ulira. Na aji ulira ya. Ego mtu aliodinati. You can't notice it. Tosa wana rajiti. Wachitegele. Bintu bibera mu budde ne interest yes, ne discipline yacho ebivuge ebyo kati nze mfuwa saxophone naye wawe tugenda kati ngeyo je tutambuda ne ngamba bana enti wawe te mugamba nti mfuwa sax nga nti be afuwa sax ne bo muwe iyo oyo gaiba ye special ne ne bo muwe iyo nga jogeza naji jamwe bano baga owe uri jeno jofuwa ngevuga bora kazi vile ngoma. Awa nile chitu chabwe. Iba manyi kati wano bambi. Haa. Kuwa kati tukuba music. Nene vetu kubira. Nabo chirunji neba higa. Ya yeah, ya. Yeah. Namanye chitu chirunji. Omotu na atabalimba. Awa kongo baji anga wano. Nze kajira wana. Kwasa. Daka satu liimbolu. Neba na wala. Awa wakiziva ulida. Wakanda bongmani ya ze. Kati ulinga haa. Hawa figu muda wi, muna wakubira wa mzaji ya zene ndongono. Eh? Nga wiba tugamba. Tuga akali. Katate wiba mara. Ni mzaji ono tatubie. Moses, mzaji ono tatubie. Ata abuza. Nga wala wala. Obwede kwewa daga matiwa. Tuna wakubira wa. Katibaringa si bandi. Ya kena na recording ya mstudio. Ba mzisha na ba session. Na miti na muna wakubira koma. Tuna wakula ati. Gata ina bandi. Kati kwa afuna yu anono Habitex wenu na mkante mtuwala Kampala nenga ta inachi bani. Kati na ronda abantu nebaita itamu kati material nabaina nyimba antono kati ulimbo rumu dakikaga asatu kati wakube nyimba mukaga
dance fiebe kozeji to kwasa okay okay ebintu nge bibili tekino netwa gamba ngaba walole batu kan tugane aba basajja walo tamkati tamkati gayagala batu wenyimba za aba bakongo afrigo tuzikole practice tubakubire nembaga abantu bano bajja tuvuma bajja gamu sajja imba ba matovu ba bidongo bya balemye gamu baba leta wachi ababwe kati olusi fetu aka contend raising nga ne tusokawo obabe mama lane tukuba awulide kale ebintu ebi technical si bya kubalinga okay papa njagala wenyine otutangaze for a long time Afrigo weli teseguka tevao netufuna yo groups enzija miaka 5 basi baze twagata kubenga Afrigo miaka 3 ina pa sikakati chichi echi keeping the ne team yo ewa mu together for very long time atira nga musigala muli kumulamwa kubira muna kusika mugwa of course waliwe bibali wo sometimes there's a time when Edia way was you know yali part of it and eventually no muza kati chichi echi keeping Afrigo all the way kubana nkola nde ko kubana enkola fe wafe bobozi mamira amiti noja mu band yesebo bobo yongera ko tusanyuka nero sanze bobo yagalo biono tuganta akuboli lufuruma fatu bana chi nenkola yesebo ogeza time keeping discipline wabuli chimu chigenda chisoka na ya true nampisa yesebo kakati arefere tuli na star tukolanga team yeah for example ngeranya nyo mpira ne music kati gwe goal striker yesebo nze ndi goalkeeper kati no teba nze nkwata kati bebanteba tugoba ne goal eyo tegoba gwe jotebe naye ne mbanga nkwata okoze save mbidiri kwata no bubu obaka uke Olid yesebo kati yao buli omuye bazamu chovola abasambi bamiti bwakuwa pasi noteba odduko ogena mwebaza kwa ya kuteredde wo kuteredde era sisters nazo bazibala bazibala nyo Olid kati kibachi ogama ndi aga kwa nzente ebi nyanza tenze nkuwadde Olid senga nkomie era lola tuyomba ngu gaya ali wali gaya ganyu muwa yaya galate sio ngoli aenza no gufu bafu Woli ligunywa bushiri naye na arabikanga hata oleba so tuina kolera wamu fenyimba batubatu ziya nze mpandike nyimba Joani tasewanya na banafa abafa basechanzi mwambala ton naye tuzikolera wamu tuine nkola ya fe kakati abayimbi tutule kakati abafuyi si byakupapa abakube bivuga drama kati wetugendo gat buli omwaba mu kintu atisi buli contribution ebeerawo nechivayo nga chi cha wamu chibade cha wamu atokufuna na identity ebe bemu inokola kati nze mfuwa sax na yaji maya gayo matovu oyo katumwa oyo yapechaze kubanga ekintu obo chikoleredde nawe bajita tachiyo oyo amiti kati ye bandi etibwa bandi bwe kuba ne wadde tonajira bako olukuba yotoga abo ba Afrigo tachi afi yeyo yes era no mpira baguli utegera ndi nakawoka seno ori bero ndi bano bakate bami bamigwaya bano bateka yo enyu kaso esebo ade bintu ngebyo net takes time yeah. Where with the interest, commitment and discipline. Si sente. Vintu vionera, bufena tuagala sente. Na yate wukule mbiza sente, you can get disappointed. Oh yeah. Kubato jazifu. Na yate wukule chintu, sente zikolaji. Ziku sanga. Nganao uchaga. Katiewe bibi tulete na olusi netupa anti abante batu tegela waburu unji. Alena fingate tupa tegela. Fetuku biendongo. Edda nga abantu batya ne mudiru
Sikulimba mwami eri omugenzi eri wa mara kama muwe chumule chemu. Chemirembe, yes. Yagamba wagenda ngano uwo olw'okuba tomanyi ne bamunona bazine naye anti gwe togamanyi. Twagenda nga mazina nga naffe tumala kutunuulira amanyi kuzina bw'olaba atagala tomusaba kuzinamu naye. Naye omwami bwamulaba olinnyirira omukaala addeenaga. Naye si bye byaleero olali eri kamera ogiraaja eri. Naye omuntu yazze naye. Tayinza kunyigako ku sikwizi bantu batambule ku fuluwa. Kati newuunya kati oboyo atuuyana abadde ku training. Gayina etu zikola ki? Alwana n'amazina. Afe tuseka baba. No. Yesebo. Kati olayinza okugamba ebyo bikadde nene dda. Kati gwayinza okuboba jjajja wazaala taata wo bamaama wo. Taliyo. Ajali. Bw'aba jali. Talina magezi. Agalina. Bw'aba talina gwe wagajjawa. Anti wava muye kati gwe wagajjawa. Tuleme kulukuluku. That is cheap talk. Abo bakadde. Teri nze oza banzaala bwe nti. Zinatandika 1967 okukuba music. Tandiikiriza. I was 18 years old. I'm now 73 years. Ne nkuba ki? Music. Wow. Ne tuloza byonna mbimanyi. Bien kugambe ndo saa msaja afuwa mulele nogaba nonti chi. Chila vika mbade mkusagamu. Bulijo. Man, bani lokita, bani nevako. Waga, the next coming group is called Afrigo from East Africa, Uganda. Nemukankana. Mga, badawa. Ya mbute kagu fuye. Kupa, buli omu wakavi. Katiche mkoda, bemuta kubabuli jo. Temubikuba temwegezi wazana hetu tukorebi mukube emere siride amwe amazigenya abantu baja baba wana standing ovation eba imirira baba wala muri band muri tight. Yes, yes. Mukuba kufuwa jejo kuimba arrangement baga this a band. Techeta ganyimba 10. So actually inache chondese zao. So if we are a band tuina kuyimba oluyimba lwonna fenga band. Si nsonga ba muli okudukola. Mulukole mwena. Mulukole ki? Mwena ya. Mwena. Muzika ali fani. Kati gwenzi oganti autusibe. Mutukola tukula luyimba. Practice luyimba lwaffe. Nonga naye oteke obreak. Kati nze sinza ganti haate tu sawo chi buri. Tujiteke u. Pepa ugeo gani. Na hee nyumie. Uli mwenamu. Breke ye koze chi. Nyumie. Obaka jiri yeta ye nyina. Na hee nyumie. Atechi buzemu. Yeye nyini nga. Na hee tujireke. Na hee mugana. Na yaa nyiga na asirika. Na yaa wawo. Kati namwe. Patu istegwa. Uwe ugeo gani. Tukwa jimu. Yeto chijia kola. Abamo. Nyo mtu uwe ya vye, ochitaba. Ugenti, wamiti gobo imbo uli imbo. Gobo uli tuwala lidi. Ele dobozi style hiyo. Uli dide. Yes. Evi ntuwe viti. Actually, that makes a band. Yes. Kakati kwa mbudi nga mtu genda, atesa agarabu mziru keko. Chintu chino chaba debu weekend. Toteda gwemu nzi banga liye mkumanyi denevi. Toteda kubayo kuogeda. Kutu naisinga, chiseko. Na ye, evi ntu biyaba debu chituwa bimanyafi. Era n'ogamba nja kunyonyola ensi ekyaliwo ekituufu. Kyatambudde Moses Matovu pata teda ani yamugiziza yamugyeko ani yamukuddeko waya lwaki ya because you are speaking nga oli munyivu ate ng'oyagala information yetuuke awatali awo kawo bula ne walala ofuna bulungi so ne tugamba tujja mufuna atunyonyole kiki ekyaleeta utape aka bebe nkugambe bana abantu abawalala. Fetani sasa wanya. Boze munaana. Kalewe tu maramu. Atu ya gara mudeba deba biga. Mutubi. Kweli. Chengamba yewe wakoze sakoze sa. Mutubi. Yoro limi rubi. Yesibo. Kale champiti lako na ena ena nyiga ndi muntu. Ngo mundi. Katula muntu aganti. Osanga ata ingiri dena buwele. Na ewa ina akubo mudomo. Kati ebintu omuntu anze basanga mu instrumental standard jazz one of the standard songs
Wina imegwa matopu. Mwiniku nyinyi, nyinyi. Muna hata ndika dika inogala kumutu nguyo. Uli. Tamanyi. Kade. Kakati ye. Tamanyi choriko. Igwegega ye. Kakati ye. No mutu nulika inogala kumutu. Wano si bala ya marwa. Uli. Beda muna hawe si. Omayama webanga, webanga. Wotomu we mukira. Tewebika. Abantu amuka tubagambe ko. Oli katukolechi ka video kanu katukalabe muka briefly oyinzo kuone wakalabinga katambula nakalaba kwe gamba gakuoli na yayagala akatambuze nenga sisi chama njira na yeko gamba yakatikwata yali ndoza alaba mkulu tatira kutambuza kulaba chintu fana ko wechi nenga oyogiri banga dene okakasa ne chigenda maso yes. Bantu abo babera ba, ba, sigamba nti bona batwagale ne tumalaga igero bintu kakati oyo mami honorable Ssewungu fanye wafe nate atena yagala kulichi uzibuchi bamba nti man eno si pale amaindi eno chi fefe kati fe eno yafe yafe gena mpora speed control yati yali yagala chimwa misimu kati ngalinga yagala mbunze ndekerawo nena inako busungu bwange olikira okola ki okugera nenga ngamba abantu bana bwetu watu gambe chimu mulemera kutwala anti chi ndi mwe mulinga ataba tudumira obudumizi fetu gambye ndo mpira kutandika saa kwezi otanze bula 10 ate mwe yongere yo arati gwe boga mumunzi gwe kati gobe doli ruddawa ekirala abantu basime ko fetu kubate tuumula tukubana ni stop 3 hours muntu agenda Masaka nakoma e Kampala na dayo ngamukuba nayo liya roza nti abo bakuba ndongo olid nisebo kakati style tujirikende nzomu kubantu abeto wazaba agalo kusanyisa abantu sina rungu nate na ingana nanda tabu bavengo gambe bagwa matovu nyinyi kakati na kakati bakutume bali obogerere kati bo jempola mpola no nganto wai mbadde ngamba bwe nkukubalui nidasewa nena yebo randuka fenazi veko jabike mipira odikati biebyo abagana no sebo ku Jebali ya mzisha. Na gani tukutetujia kuwa. Walu wa bantu wa waluza. Siga ama ntituli wa gurunyo. Na ama ntubasimeko. Chilaba. Pale metutu waliza mugure di bigali biyemimu. Mchitege. Fe tulu wanyene music. Miaka minji. So tuwajira music. Nga walu wa guira. Eba kubabuli chimu kwa kangambe kare kwa Muganda. Uimba imbezi. Adesa weyo muenda. We Muganda kuja imba. Toso wana kuata kustandi ya microphone. Kuda adjustment. Iyo mkongo wabaye muamu. Gwato mumpi. Oleta box ya soda. Noli nyako tosu. Kasi hivyo na vyo na. Ye jetuvude. Jetuvude. Oline mkugama nti. Fetu ayate tukuba na nyimba. Nganda. Tukuba achi. Okuwa mbana hako na hivi ganda vyabu. Na hivi wakati radio zikuwa 24 hours. Ya. Maulid. Kati kati kwebobo wakatani kemi haka angaku mguinoga mburuanyi. Mburuoli imba. Kufata chita andi sejo. Kati fetu. Asa anga oba mgenzi wa, Eli Wamala. Fakti yali patroni wa fe. Mkurenzi band. E klasika wali ya Fred Masagazi. Masagazi hoi. Mzea na muti ya nyo. Fred Masagazi. Nga imbo. Nga ina bandi ye. Bajitanga UK Jazz. Uganda Kezala Jazz Band. Fred Masagazi. Aimbo Luswahili, Uluganda, Lingala, Luzungu. Muntu wabu. Oye tayariwa. Tayariwa. Si changu. Chivula angiza kuchiroza. Si changu. Tayariwa amani. Nyo. Nga dai nane nyimbaze. Nyo. Nyimbaze nyichi. Mauli. Yes, kakati abantu we batu tebali wu. Mauli. So audience enu mwe kuba akavuyo nokuchanga. Audience abantu abamu. Na abamu no mukuru sengu parliament ajivudde mu atayagala je. Eterilizeni. Kati ye yaro zanti chi. Ndi kale munna festu. Of course, yeah.
Nebi ayogera atete byali birungi. Awuli yagamba nti nze nanywe denjaga ndi motamivu simebichi. Oh. Ninga akalira bono. Nenga ate munnafu. That's wrong. That that is yengeje batu isaisa muti. Mm, that's bad. Seungu ne motamivu. Nefe na tugenda tumulala asa. Aha. Eh, kwegale me baleme kulozolo kuboli parliament. Mm. Chamanyi nyo. Oke chamanyi ne tichi. Chamanyi chi. Yeah, I know. Galuwa. Gaye tubireke na ye banai. Bantu bagene mpola. Okay. Fa bantu ndi basajja bakulu. Nyo. Fetu ni wenye wano bwana lwa miti. Mm. Emundu asitaya yingira wano. Kaga mukaga. Bintu tebiddanga yo. Kikulimba. Mm. Ebifuba fuba ebyo. Bantu balimu. Nedda abantu balinga decent. Sajango yatambula yingira oba mu banka. Na respect. Tavuma muntu. Mm. Mukyala ngoyo bantu you know. Nega kati. Gwolaba driving iyo ka. Boba toli wawano. Omugenyi najano bamuga yevuge agizayo buzana gana discipline kulugutibi driving tekuli yes yes ona isiza jata ina kuisiza ateta gamba ateta gamba ako ebitala byase ready ate traffic officer muni from aganda take again kakati ebitala bili international kati genda musiyo na ready ba stop kirizo bagana stop ne officer agamba yo take again kakati yes Eh kati ebintu bya wano abantu abamu balina kuvaako waya. Yeah, I know. Waliwo abadde bakiteeka mu byobufuzi ndi Moses Matovu baliwo bya bufuzi. Ah, nze saga sibyetaaga. That's not even. Nekati ndi musajja mukulu. Tolina bobye wala naye singa nze siganda atenze ndi wa kibiina gundi. Bwe mbanze performance. Mm. Era neyo biba tubisanga ye bulaye yo bano ba kibiina gundi. Hey. Bandi gundi tetwaze wano mu bibiina. Tukubase madongo wafe. Yebo chiri. Ewe binabi ya mwechi. Mm. Ochiraba. Kubabi zivu kadinga mu Afrika. Bizimu nyo kubango yimbe bintu. Kani zeni msajia mkule vile ozo vyangu. Nine vile enyimba nyingi zeni zo kuhimba. Mm. Atawa kule mbeze lewa nyigira. Nenga ate bitufu. Nenze nembi kubamochi. Mendongo. Hei. Nembire karengata. Kambireke. Mm. Ochiraba. Yeso. Eh kakati katinze bwenji enyimba zayi sinza kuyimba nti siria mere seba katulu mba nimba mmm tomwala yancha iseba mmm siria mere siso aba oboli mba nimba ngaba yembe chimbe riyali boyimbo lumero obwavu eh teruliyo obwavu tebuliwo tebuli yesebo eh nina gwemvumye ah e, kati ya watu walekera okuloza nti we are so cheap tusirika busirisi olid yeah ne tuli ba amanyi ne tetwe wana bwe wanyi fedda tukubyendongo fedda watu nonanga kumbaga saa 10 mezi kumacha olid na watu alo bawe rugogo tukubembaga mumalao ngae mwao kati atobazayo ha Eyabalese wa pick up waluri. Mare bidongo msoke mureke. Tutwala ntebe no neba kedde 10 nese. Basaba le manya mwembozi ya mugara papa moye babamu tujja muzalo zate tutadikirawo na yenga bweti mbozi twagade tukilifa ye chali watena yatu nyumize bibi gambo bibi wamba tebi nyuma. Weekend ni oliwa. Tuli lero tuli au kwa mare. Mwenda Rotarian Breeze Paina yo outfit ya wea cowgirl and cowboy okay. Kaja gawe ilavu Ne fundraising of course Kuja kubao kubakusa kumina kili Kaka mdani kano Kau kugaba road Kukubaku US American members yes, yes. Opposite general Zambia general speak Wetu li okay. Then Sunday I saw from Mwenda Kujukubila ku auto spa. Auto spa. Saturday, Brigato. Saturday, Brigato yeah. Kwa ajimabu. Hey. Tuja kugwanga yogu hii. Hey, kugwa bugu hii. Nabe nagrande, jenisha, ninyo, tutu yao. So Saturday, muli free.
Saturday we are free. Oh, okay. So when I join Twara. Yeah, Yakuday UK tonight. Now, inshallah. Okay, those are both the Yamkuru Moses Matu, you were ruling in your Nak Teresa. Now, clarifying, we have the Gambi want to have a deal on a chili now. Abantu movie, you get a Gambi Nefetuagala, Motua, you get a chachi, a Chabadunucho, Tuagala Kuaga is a weekend, noon, Dalla to wait a bit, Ebola, what the way, money, but now get to 2 hours. We love the 2 hours in the Mungaru. Tunabe Mungaru, you get to Gamba. Kuwali bifebi abantu bola abantu bajja kuwala bibira ate bola bali mukasaini obana we nyine ni wagamba tuwidi abantu kana mtwali ngobude bichali osobola kubanti hoteliza bagana fa boda bobagamba tutika babili tobatika funa side izanizo side mirrors ee simana zi side mirror nazo ziteke kuzi yambala helmet ne gwotwala yambala helmet because ka video aka fumi ndabona mwakalabi nga boda boda zine zisingo omunje fetu leto obubenje. Have a great Friday.